muzaye mirimo mu municipal yeno wakati mukumalawo bumulumulu obuli mu bakulembeze bano basaze okusinkana okutema empenda ku ngeri kijja basobola okutuusa obuweereza ku bantu awatali kwerumaaluma. Bano abasose mu kafubo akatakkiriziddwa mu bannamawulire era tukitegeddeko nti akafubo kano kabadde kakubirizibwa Francis Byabagambe, Town Clerk wa Munisipaali y'e Nansana. Ssentebe wa ggombolola y'e Nansana, Joseph Matovu, ayogedde ku ebyo bibadde bikkaanyiziddwako mu nsisinkano gye babaddemu n'akakiiko ak'ekikungu ku Munisipaali y'e Nansana. Ayogedde ku nkuba enfudde emba emyala ne kiba nga tekisobola kutwala mazzi ne gafuladinga. Era tutambuddeko ne tutuuka ku makubo ge baakakola sekirabanga ekkubo lye tutuuseeko baakalikola emyezi ena emabega naye kikikwasa ennaku era kikuba enkikwe nti ekkubo lye baakakola emyezi ena emabega kakati ku ssaawa ya leero omwala gwalyo gw'omoggose mba nti ekyabakozi ku munisipaali y'e Nansana okuyisaamu bannaabwe yabaggombolola amaaso kireetedde munisipaali eno okufiirwa ensimbi nnyingi ddala era nno muno olw'okuba mulimu ne basitaafu abakolera ddala ku mutenda gwa municipality tugezezaako okujjayo ensonga zonna n'okujjayo proof oba ebyo ebiraga nti abantu babadde bagenda mu field gye batiisatiisa baba staff bannaabwe naddala bali ku mutendera gwa division bo okusobola okulaba nga field bagisigalamu mokka naye ng'ate era ensimbi ze bajjayo babadde bazijjayo nga ziyambako bo nga tezijja mu division. Abakulu ku munisipaali eno nga beegattiddwako ssente bono bwe batubalambuludde gimu ku mirimu egiza zikolebwa mu ngeri ya gaddibengalye nga muno mulimu okukola enguudo obubi okuli olwa ssekirabanga kw'ossa n'emyala emibi egiri mu kitundu kino. Abatuuze bwe batyo baloopedde abakulembeze baabwe ebizibu okuli emyala emibi egitusizza n'okubalemesa okugenda ku mirimu gyabwe nga batya okuleka abaana ewaka mu kaseera kano ak'enkuba efudde mbanga gye bagoba mu ggulu. Singa bakulembeze batuyamba ne batutaasa ku kkubo lino ne batuzimbira omwala naffe tujja kuba twesimu. Tulina amazzi mangi nnyo nga gaviira ddala ewa Dr. Sebi ne gajja gonna agaveeyo gonna gajja geegattako geegattako kati ogenda okutuuka eno ngeringa nnyanja. Suleiman Sabugwawo ne Bakabulindi Paul, BBS Telefina, gy'otobadde. Minisita w'obubeezi w'ebibiina by'obwegassi Aruna